Viewers, yeah. All the viewers who are watching us, yeah. I send you warm greetings and say that you keep enjoying Aromatic Entertainment as they play for us wonderful movies and nice entertainment. Yeah, thanks very much. I thank you very much for what you, for whatever you've done. Ogambo te mukuru. Umpise. Ndoza muwulide kasita ogumiza mwena kati mukube nga muggumiza alaali asabulongo bajja kwejja alaali kale nsalongo teke kale papa busuma mbere bugambo kyo busemba bugamba Aromatic Entertainment bugambo busemba bayinza okugamba Aromatic Entertainment mbasa abantu bagendere bagendere ku mutindo gwe bakwesa nga batuzanyira ebizanyo ekitunyumira kubanga mwaka ku mwaka bafuye okuma omutindo n'olw'ensonga eyo basigale nga batambulira ku leve baleme kuddirira batambulire ku leve eyo kubanga bakola ebizanyo obutunyumira kubanga abasajja okubanga bamanyikiddwa Uganda yonna banze ntera ovaako wanengerako mubyalo eyo kobokowa lira gulu n'osanga era bonna abantu nga bali
paying attention ku zanyo bwa Lumatic Entertainment. Nyo nsonge yo kubiriza abasajja ba Lumatic Entertainment ba keeping nga bali bumu basoko like anti batukolera ekiri ku tenga kyabadde bakole banga lyonna. Amina semu. Thank you so much. So much. Oli wa kabisa. Ya papa. Basibule mu luzungu. Viewers, yeah. All the viewers who are watching us, yeah. I send you warm greetings. I say that you keep enjoying Aromatic Entertainment as they play for us wonderful movies and AC entertainment. Yeah, thanks very much. I thank you very much for what for whatever you does for us. Everybody, what is Salongo? Bitunyumira mwatuonya filimu enjogerere amina mwatuonyeza aba Nigeria amina kulaba chaffe tunyonyoke echo chenyini teri kubuza muntu agambye chao ategeza achi echo obochi uli de yatona chewe kuzanti atechi ato banali mwale sesenga hello yeah? Msasagi Senga Otimanya azanya ebiri mbana abawala abenna kuzina. Omwana omwala abana namaliaga. Nitsoko tugere kwicho wajati. Amaliaga. Lwachi chiva kuchaba walu kubira nga baba namali amanji. Abamte bagala kola. Ne baloza abasajja ne baba fula business. Kangende waluhowa. Mubalako kalina. Yeah. Kangende wa Kimu mubale kadi weya. Kangende wa Jime mubaleko. Eduka liengoi kati sone bata chimanya nti omukazi ayina okukola sente ezizi okitegeera naye bo balowooleza abasajja bagenda tuwa ekyo kye kiviiriddeko abaana abo obutaagala kukola ne badda mu kuteekako njala nakwemyusa sente tebazirina tebaagala zikole ziteekako enjala tebakyatirako ddala ndwadde ebyo bijja luvannyuma omwana omuwala bijja luvannyuma ekyali soso okulowooza ku bulwadde asooka lowooza sente ajati filimu ya Aromatic Entertainment ki gyewalaba n'ogamba nti mbutuufu eno filimu balinga abagizanyo oba balinga abaliyo ku kyalo gundi oba balinga abaalaba nze nga mbutuufu sitoli olaba ekukutteko ngaeringa eyiyo oba ngaolinga eyagirabako samwea kale ebiseera ebisinga nze bwe mba ndaba obuzannyo obwo mbulowoolezaamu ekintu nga onaagamba nti omuwala oyo omusajja agenda mukwatira mbwenzi nga sinnakiraba n'enkirowooza nekimala ate nekituukirira olaba n'ogambako olaba kye nagamba sagamba nti bagenda mukwata era ne bamala ne bamukola ki kwegamba zirimu ebyokuyigiriza bingi ate firimu zammwe nze mu ndowooza yange ngamba zaawonyako abakazi engamba akola emirimu gye mangu akola eyali fumbye ku ssatu agamba ngenda kubeera mu nyumba nga nkola ki nga ndaba customer care atuuse kitegeera ate mwatuyamba nti n'ekintu mwakiteeka ku mutindo ddala si bino ebizannyirire biri bye mwa oba weetaagisa kutta omuntu akulagira ddala nti akola ki nti afudde oba weetaagisa nti ono kumulyamu lukwe kati waliwo omusajja akana akazannya akaliko oyo atta oyo omutemu oyo azanyira ddala emitima gy'abantu omuntu ajja ku lusegererwo ng'agenda kutta neyefuula mukwano gwe ng'akubalidde ebbanga dene ng'akubalidde ebbanga gw'olowooza kyaliiwo mbayagala kukumaliriza era omuyiiya w'ebintu ebyo bannaye mu mutwebaliza ye mukama waffe era gwaba mwebaza nyinnyinkulu Ahmed Lwa
mkuru akeme ahamadi akemedi akamada rubowe sa ahamadi rubowe mukama wafe webali webali ekintu kifuula nti kya mutindo kumirawe kiba kyetaagisa genda waggulu kyongereyo naye nga tuli bamati amina kakati mu Aromatic Entertainment ani gosinga okwagala mu anti obuzanyo obwobulaba Kwensingo kwa galamu. Ha. Ahamedi yo naye banayi naye agena natuzanyira ebitu nyiza. Ate yani. Gubuli mukaza anavayo nga gwayagadde gwawasiza ngomwe byo munyumba byo nango otwala. Una kumira ko decent mu nsawo. Zede zinanywera ko di. Zinanywera ko di onatuka ko di jolaga. Mm. Bashazi wa abafamilia okusingo zigabira abasa abakazi abaina abasajja abayitiri. Ono najja Angela natwale nyumba namba. Ono najja Mumbeje natwale nyumba namba. No mulala anaku anatuka dijalaga. Niyo msajjo olo kigenderwa kye kibeera awo. So kutwogeremu. Senga ina sente nyingi olo atete tula mulimo gwakololoza sente azijjawo. Aize okuba mufere. Afuna za werere. Gware tugambe ki? Afuna za werere. Afuna za werere mufere. Aize okuba mufere. Oops. No. Ogambye ayinza okuba. Kwe tugambe kyo omusajja atakoze. Kyo tulaba mulimo gwe. Ennyumba alina bangalo. Mm. Bangalo gy'alina aguliramu ebintu bya bbeeyi byerere ate n'agaba. Emmotoka azijjawo. Gwe kankubuuzi nga gwe azijjawo. Oba mufere. Oba mubbi. Sooka wambu. Ate ne munne. Ate munne ono yatulazeemu ebyokwogerera emikolo. Naye ng'emikolo tetunnagira bagyayogerera. Kyobe. Gwabadde gwakyaliwa ate teyagukola. Ate teyagukola. Bwe kaziguluza kazanyo kyakalya. Engeri gye bali bamukwano. Bandibanga bafere. Baba bonoona ssente. Odidde ekikazi okikwatidde wa musajja. Ogenda kikwata ate okidde okizze mwadiweya. Ate ssente embuna ate senga yabeera. Tulanga. Nekyo bayibale kiwa abalabi eky'okuyiga abavubuka. Omukazi w'oba omuwadde chance n'okwata miliyoni zo kikumi n'omukolera bizinensi n'agitta nga takulaze ssente we ziraze tomuddamu muwa chance ndala mute funa omulala mute beererawo kuba bw'oli obalina lyabo yes baleke babeereeyo tebalina kyamakulu kyebakola waka tebooza tebafumba kujja ne obakwatira mwezi ne batwala ebyo nebagenda nayo abawala bayigwe okukola kati olaba eri gye twatandikira abaali beetunda bafundikira nga bawala babasse ngate ebituufu gyebiri babatta ajat twalabako nga aleni walina ebuttu wanzanyira ekiriyo sikakunteekamu sente tojja kunkozesa byakisi omanyini wemali yagala okubuuza kibuuzo nti gwe bw'oba nga olina ssente bbaawo nga alina ssente osobola okukkiriza n'ofuna ka boyfriend n'okateekamu ssente n'okawa amateeka n'okagondera nekakugondera zondaba sikolagana na musajja atalina ssente sikolagana naye era we mukwata oyo aba wange sikkiriza na muta naye we mujja nga mwebyudde mukoze biki musibye obubina oyo aba wange anti ajati waliwo okubeera n'omusajja nga mugagga malaako bebi teri musajja atamalaako teri musajja atamalaako bwenzi yebusumbu w'abakazi teri musajja atamalaako mbuuza lwaki bamaama baffe baatinyumiza baabalabiranga basajja nga temaze namutesitingako oba osanze yakula atya oba tomwagala oba biki baamalanga ne bafuna laavu ebbanga lye baamalanga bakoze eki bali nabo baamalanga ne bafuna laavu kyenkugamba nti teri musajja atamalaako oba toli mwenzi newoomusanga nga yakula atya oba atya oyo yaba obubwo kitegeeza kyakuwa kiba kikola ki kikumala oba ensonga tolozezzaako walala ekigezo kireetera abakazi okwenda kulozaako wano nawali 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 wategedde wategedde obugambo obusembayo eri mukama waffe ne Aromatic Entertainment obugambo obusembayo bambi tubaagala nnyo tubaagalira ddala mutumalako stress tugenda okugenda mbuliri waffe okwebaka
okakanye n'ogamba mumera nsesemu oba ndi ku pressure kati oba akenca kagenda bbeera katyawo kagenda bbeera katya waliwo gwe wewanyirizaamu gwegoba wasaku ekiwala ne kiryoka kivoola maama wo kiki aleni kiki aleni eno yennyini gyetulimu gyetulimu ekyayagala okkuba maama oba kyamukuba n'empi Angela. Angela. Kyali kiganda kyange. Anti. Nedda, anti kali kisoko oli yali mukulu wange. Sinza mukulu ekyokulala. Batukuza batugamba abakazi tebabakuba. No, oyo yali yeetaaga kuba teyali mukazi wo. Ate n'omukazi yenna wakola ng'ekyo maama wo oba mukazi wo musabuli. Musabuli. Ye teyakuba mukazi. Yakuba mukazi. Omanyi maama tekitegeeza. Kinene. Ate omusajja oba wa myaka abiri ng'omukazi wa myaka abiri mu etaano ng'omusajja obeera mukulu omusajja wa myaka abiri omusajja wa myaka abiri omukazi wa myaka abiri mu etaano owaabiri asinga owaabiri mu etaano obukulu obukulu mwe Katonda yabatonda nga muli banjawulo mu ntegeera yammwe n'ebikolwa byammwe okugeza kuukuno omukazi wa myaka abiri mu etaano olina emyaka abiri we mudda mulingi omukazi oliwo emyaka abiri mu etaano akuba kati bw'ogamba nti oli yali mukulu wange ng'ate kiyakola kya buto nnyo wali omukuba ng'omugunjula yali tokuba mukulu wo wali okuba oyo omusiru ataba bazadde kitiibwa nimuliwo ebiwala ebyagwenyuka n'omukuba n'otakoma kumukuba n'otundira baganda bo mu nyumba nga tebalina nabwagenda kusula balagewa ngukimanyi kyekyobugaga muze kyeyabalekera okitegedde kati wonaaleeta omusajja okwanjula agenda genda wonaazaala abaana waawo ogenda obbatwala nti wano wewaffe wetusibuka ogenda batwala nga watondawo ogenda batwala owulidde Angela owulidde abantu abamu balaba obuzanyo ajja ati agenda kuva eno ekasenyi gyendi ajja kukuba empi wemanga nze nanalemera agenda kikolaki sijja nakukinyega nti oli otya omukazi okubonyabonya mukazi munne bw'ati ate nga maama wo sijja kukikola sijja kumukuba ate sijja kumunyega mulagire ddala nti kyokola naawe njagala bakikukole ki bakikole kuba ajja kuzaala by the way tuli mbyabuzannyo mbyabuzannyo mukwano anti naye Angela muzannyo naye ajja kuzaala wakati twogera ku Florence twogera ku Angela batufukire ne susu twogera ku Angela kati twogera ku Florence bakikuba awulire awuliremu nti omuzadde maama wange yayita mu bino wammanga agwana ne kino ekitiibwa omuzadde n'atuuka okufa ng'olina ssente obusobozi obusobola omujjanjaba n'ogaana muganda unajja naano n'obuyambi n'omukwatira ejjambiya n'omugolo tovola ababonaabona Angela oli mubi banaye tubaagala nnyo mukwano tubaagala mwebale bye mutukolera tusiimira ddala naye kyenkubiriza abazannyi ba customer care oba babayita baani bambi omusanga abakyali bamu eyo gye muyita mubabongeko kuba abantu babaagala w'omuyitako bambi aba ayisibwa bubi agamba laba nabakyali wange gambise nako wadde okolaki w'omulaba nga bambi wadde takwewadde mubongeko yagaane buganyi naye nga babaagala omuzeemu amaanyi eyo gy'abaali newaba takuliiko mugabe mwana nkubuuzaako nti bana kulaba nkya ku TV ajagamba naye kyali oyo alina omutima omulungi abanyumirwa muntu w'abantu bambi yajja n'atubuuzaako naye w'omuyitako alaba kirala aba alabanga gwe omutima omubi akukyawanokukyawa ng'amweragirako naye mubabongengako oli otya gyendi kuba buli muntu nambe ensinga alina TV ewaka kitegeeza akolaki akulaba mubabongengako just Ajat akubuulidde munamwena ababuulidde endowooza Ajat watabu atubuulidde buli kimu gyekyamanyi ku Aromatic Entertainment era yebaziza mukama waffe Sir Ahmed Lubowa okubeera nga atuteekamu amajja.